Abo yatuse ku red carpet. Waliwo na abasirikale ababaddewo nabo ne bamugamba ate gwe olagawa. Nagamba ngende yo mundani nayo kyali wa free president wa free bamwita Frank Abaho ne bankubye essimu. Bagamba ye mumuleka ayingire. Mukunja abasirikale ne bagamba ne bamukwata ne bamutwala mu kkomera. Ebyakwasizza Omukunja Atasera byenkuletedde eddakiika eno yennyini nnyini ne ttiimu ye bwe babadde abagenzi wali ewa Kyabazinga. Kale a video eno gimpeere like isobola okubanga etambule ddala subscribinga ate obenga otoyungako obutereevu nga Wonderboy UG. Nkwebaza gwe yasalawo okubanga otambula naffe naye nga tutambula n'abakulu waggulu awo era gwe wenna ng'oli oyagala omujoozi oguli original ate bakuzigirira abaze okulaba nga ebintu bino olekerawo okubanga ofuna a duplicate. Enamba WhatsApp eri awo eyo eya 07 437 5 and 9 373. Awosolo kwanga omukulu omutekamu akabox omugamba nze njagala mujozi yona yona timu jiwagira obuliwa Arsenal, oliwa Mani, oliwa Liverpool nga nze awosolo kwanga ojifona anewo banga olimu Brazil nga wabula nga nze wendi awosolo kwanga ofuna omujozi oguli original anchidamu oguli original atenga jino jishi pingiwa okuva a straight okuva a UK so naba akulu abo abantu yuze ko kulabanga abulikimu aduchi kusosotera oboli awo osolo kubanga oganyula muzino ensonga ne hajimiti awansawo wali gwe na ina ebitatambula bulungi mu bulamu bo osolo kubanga omukona ko kale Omukunja Atasera olunaku oleggulo yavuddeyo anasolo kubanga yagenze okubeerawo ng'omujulizi mu bwakabaka bwa Kyabazinga bwabadde abutuka ku makula olunaku olweggulo emikolo gyabadde wali kololo era nga ajyabadde ajya abantu bayite bokaboka. Omukunja Atasera nze naawe tujja kwebuuza yabadde agenze kunnayo kinenga omuyimbi ow'amaanyi mu ggwanga Uganda n'emirirwano n'ensi eziranyeewo ne continent nga Asia omuyimbi w'amaanyi abayina okubanga abeerawo okuwitina ensinga akiki ekitambula aside say so yagenze ku mukolo eranga byasoda okubanga atebitambula bunyi kusaide olwensonga abwagenze okubanga butambula obudde okakananga ye habamutadde amumbuzi koga omukulu Omukunja Atasera but amawulire geni nawe saweno galaga omukulu abasobode okubanga abamuta oluvanyuma halwa president wa TikTok Abaho Frank okubanga yagenze nasolo okubanga amweyimirira sija kogera bingi kwene ensonga wabula njagala mkwe Frank Abaho akunyonyole because wali ku ground yatuseo mbwangu era nasolo okubanga ensonga zinu azeke nenyeza dala na azitegerera dala kamukulekere ate nawe ombulire Omukunja Atasera abuzibu buli kuki okubanga ekomera kukomera oboli awo atujja kutambulira obwe tutyo olunaku olwalero kale kankwe Abaho Frank ate tusobola okubanga tutambula bwe tutyo.